osibyo tya nate omulungi ampuliriza we balekwe kumira ku PROJOURN Media TV gwe atanaba ku subscribing akankusabe ogende maso kikole mbwangu nnyo tusobole okwongera ya mawulire gaffe aga entertainment sakona gaga sports gasange ku projournmedia.com wali amawulire amalungi atera manyuve nnyo gotasanye kulabikanga muganda wange mwenyinaze ogenda maso osuwe nkutumideko gwe yekumide e Dubai kata Saudi Arabia Oman Bahrain yonajo sinziro kulabikanga otuliriza we bali nnyo we bali lezala nyongero kutegeza nti ate omwami amanyikidwa nga Opio Ikabat yageze maso bwatyo natibwa owamajje oba abamajje mu Katakwi District bagenze maso we batyo ne bamukuba amasasi agagenze maso okumujja mu bulamu bwenseno njagala kutegeza nti ensonga yageze maso atera neletera omwami nokubiba amasasi yagenda maso nagenda ku Barracks yabwe eyaba UPDF eyo e Katakwi District nabategeza lwaki mugenda maso nokulabikanga muba ente zaffe bagamba nti ente zaabwe mpitirivu nnyonyonyo kumpi ezisobanga mu lukumi ezigenda maso n'okulabikanga zibbibwa buli lunaku kati so yateka mudene nasobola okulabika nti agenda asobole okumanya kirwa kibabba ente zaabwe bwatyo bwe yatuka yo tewaliwo kye bamutegeeza bamugamba bugambi tuvire we batyo ne bagenda maso ne bamukuba amasasi agagenda maso n'okusanyawo obulamu bwe era bwatyo nafirawo kyenjagadde okutegeza omu ku benganda ze amanyikiddwa nga Steven entege yavudyo netegeza nti bambi muganda wange yagenda maso n'okulabika nti abuuza abantu bano batubulire lwaki bagenda maso n'okulabika nga babba ente zaffe bwatyo ne bagenda maso ne bamuta ne bamukuba amasasi era nafira ukinyagadde otegere nti omu ku MP mu Katakwi District yavuddeyo nayamba okulabika nga omubiri gw'omugenzi bagutransportinga ne bagutwala mu ambulance basobole okulabika nga natera bagwekenenya naye ekisinga okulabika nti kirese obunkenke gwe kulabika nti mu UPDF mufite kulabika nti bakuba abantu ate bagenda maso n'okulabika nga abantu bata obulamu bwabwe njya kuba natera nkwongera mawulire amala mangi nyoto sanye kulabika nga ogasubwa no ku PROJOURN Media TV n'ekinyagadde okutegeza ntino obunkenke bweyongedde mu UPDF oluvannyuma lw'okulabika nti omwami Opio Ikabat ow'emyaka 26 yagenze maso bwatyo nakubibwa mu binyonyo atera nafirawo mu bwangu zaladzala oluvannyuma lw'okulabika nti yesa mudene agende okulabika nga abuuza kuba UPDF lwaki ente zaabwe zibula kye baamusasuddemu kimu kulabika nga nate bamujja mu bulamu bw'enseeno njja kuba nate nkwongera mawulire amala mannyo n'ekinyagadde otegere nti nno omufo ky'okulabika nti baleetawo emirembe ate bagenda maso n'okutta omwami ono katusabe omwoyo gwe bambi omukama agulamuze kisa tetulina kyakula tusabe n'abenganda be mukama agende maso atera abagumye njja kuba nate nkwongera mawulire amala tosanye kuva ku PROJOURN Media TV ebirungi bingi kanzije kamala soko okwawungulamu naawe osobola ogendako ku PROJOURN Media.com wali amawulire amalungi aga entertainment sakona gaga sports seconds je.